Nzize mbagamba lunye nti waliwo ekirowoozo Museveni China de babbi banne okutwala eggwanga lya Uganda balitekemu amajanira nga mulowooza nsaaga. Kati njala bategeeza. Olunaku lwajjo okutokwabadde kukuza mazaalibwa gwa Mumpembe Muhoozi Kanyirupama Muhoozi laga nedda. Kwabadde mbutongole kulongoosa na kutema mpenda ya kweddiza Uganda bonga abanyarwanda. So si birthday. Kubanga ono musajja katamira jobyo Muhoozi laga gobalese okudda mu bigere bya kitaawe. Katika mba tegeze. Abantu bonna bwe mwalabye abasinga obungi. Era njagala mudde mwetegereze. Ababadde Rugogo n'ababadde Kololo. Ebitundu ku kyenda ku buli kikumi n'ababadde Kololo bonna Banyarwanda. Abakolera mu chachi z'abantu abakolera mu gavumenti ya Museveni. Omuli eya Kayanja. Omuli eya Bugingo. Omuli ya Sserwadda. Njagala tegeeza Obuganda. Abasajja n'abakazi abeeyita Abaganda. Be balina empuku z'Abanyarwanda. Era nga babatadde mu kusomesebwa okw'enjawulo n'obayigiriza obulombolombo n'ennono mu Bwakabaka ne Buganda mu Buganda batwale Uganda ng'alinda bugisi bufungize. Bugingo mpuku y'Abanyarwanda. Sserwadda mpuku y'Abanyarwanda. Kayanja mpuku y'Abanyarwanda. Kati bonna babadde ebitundu kyenda ku buli kikumi badde Kololo bonna Abanyarwanda. Tugenze ku mukolo gwa ddo mutuufu wali kuliko cricket oval. Balambaru gahari gwe musajja omu yawo mission okusanya abasajja abaganda abagagga era ngo wasembayo okutta gwali mu lukwe ye mukuru BMK nanyini African Hotel noyagala n'okutamula we nakuzino yadduka oluvannyo na more information munanga mwosi ukiddenge ekita ekitava ku ssengejjero oyogera ebigambo bingi lero tusena okugamba nti oxygen gwosa Muhoozi omulamu yita Museveni munange toli wa kitalonga gobolowooza twali tulabye abanene emirembe engalo. Jesus walo yamuita Jesus. Jesus yamara natta disciple we kubaita olanya. Kati gwe musajja mukuru omusiwu fatana dakana akasalebya imurujja. Ogamba mbo Muhoozi oxygen nenga wasomera ruda mukuru. Nabagamba ano musajja oyo nebuzo badula gabitulire makerere bwe yasoma simayi simayi bikomo x maybe simayi ina course ya soma simayi bajita course eri autetegereka ya soma. Nenga bamu tulibuza ate yabakwatanga bana abagola. Mukuru keke kendeza ku bigambo. Ebigambo ina bingi nnyo. Wano Buganda mu Uganda. Mukama awo Muhoozi Kainerugaba tasobola kufuga Uganda. Kyobo ina okusoko kumanya. Ekyokubiri. Ne munaleta banyonde mamalero ne mbayiwo mu Uganda wali kigenda kubeerawo. Kizibu enseba laba. Tukimanyi bulungi nnyo. Nti already nekireso mukuru oli azza akawungeezi. Bale bamusubira gye tuyaza zireero. Chone chigendo tuka unja chibagamba muiche ja chibabatesiza unja chibagaje chibanja funye muchimanye nti bali mu official bali mu official handling over our country to Rwandese era buli ali ati okogere chigambo Rwandese obate chigambo nganya Rwanda chitegere nti eya kwa ulesiride mujja kuvayo ngo budde mugenzi nga chagone baye bagambe kati watogere sawa zino abantu bonna baze erugogo ku cricket oval. Ebitundu kinana kuli chumbo na Banyarwanda bavudde mu chache zenja uliranga basombeddwa. Abadde munga abatono tono abawereddwa ensimbi bolu amazo kuli emmere ne soda ne bagamba nti afe twagala genda. Balamu ne Muhoozi ne balagira tewali muntu afuluma kujja ka yingira era abantu babawambye mpaka kiro okutuusa omukolo lwawedde. Njala twala ovunanyizwa ono tegeza buli muyimbi yetabye mu kivulu ekyo yayimbye. Muganda wange waliwo kwenda byayogedde bigambo bingi nnyo. Nesi ya kune ya kubanga, embanga jonywa, si mbanga yeyogere na kuzino na stress nyingi nyo. Wasindika familia mu Amerika, baka kuma visa emirundi esatu ejigenda mu Amerika, oina stress. Oina stress tuchimanye embanga joyogeza kubanga umukunye mbanga toina kuatila asawo. Ebigambo byogere ne video tizivayo, kina baka nti okola video ngena kubile miaka na miaka. Ebigambo byogede bivora, na ete tuina kuzivu na awi. Namu wa indi ya baba dayo kuchivuru echo, mukama basasi ya kubanga temmanche mugenda ko, kubanga temmochitegera. Abanyarwanda eggwanga officially bali langide bagenda ditwala. Bagenda ditwala. Nabagamba nti amajega UPDF tegachi aliwo olu SFC ya Banyarwanda mwakirabyeko. Nimbagamba polisi tuchagina ejjude Banyarwanda mwakirabyeko. Omuchala gomalabe gwakuzza majoyo mu abadali mu parliament yo muchala gomalabe yikayika nga mata agafudde. Muchala Muhoozi simanyu banamba meka. So yabadai nokuza mukazi we amuteke kusalia mwagalako. Oyonete mbala bisera mukama Muhoozi.
Mkulu Felix Kulaiji wa yogede bigamu biji niye kusaside Muganda wange. Kusaside Museveni akukoze sa otukuo kubango ufunye chizibu chensu ula tugenda chifu na jibu jakao. Nga public techa ya gala kumanyoba wafudo batu wafunye chizibu. Nga techa ya sora kubila daka lulu. Felix Kulaiji wa manjiku video kuna ukuli ya na kutegiza. Ebigamu ya kugambi ukuogila biya jeo credibility yoyo na. To the extent, ili chunchi wakendo kukula. Mulambo kugenda kuswala. Nchikudamu Felix Kulaiji. Eno video ya kuvira. Omulambo kugenda kuswala. Ugenda kuswala. Ngatecha alia guogira ko. Baba kwa the statement yo. Jogere ichisiru nga tomanyi. Felix Kulaiji ya kukuli ya Muganda. Museveni ya agenda. Ako koze siza. Nukula statement yo wako zese. Yo wako siza. Against ya mwana guwa repi zile mamuto charinga. Omulambo kugenda kuswala. Tenga very soon. Nguja kula vika ko. Chunchi according to the information which I have, omulambo kugenda kuswala ngatiri wadasobola kukubira kajambo kubanga ojja kuba owedde. Ekyo nno nga nkimaze kati nga mbaga nti buli muyimbi yenna yabaddeyo munnange sigenda bogera kubanga nkimanyi okuyimba gwe mulimu gwammwe. Naye ate mukimanyi nabaga muli basawo ate mulina obuvunaanyizibwa mu ggwanga. Buli lw'odda n'otunda omwoyo gwe eri sitaani, sitaani ajja kuddizaamu muliro ndoza muliro muliro. Abamu agenze mu kuyimba eyo nga temutegedde. Naye arakobaza nnyo John Black, Muganda wange, webale kuwela musajja mugumu Nancy no gano kuyimba. Njalo kubaza nyo Muganda nge Spice Dana. Spice Dana chukula chwa yore seza, okugana seza Muhoozi no gano gendo kuyimba. Mwanyi na zoebale nyoba, naba labe sate gindaba ganyo kuyimba. Mwebale gana gena kuyimba. John Black ne Spice Dana big up, mwebale gana kuyimba. Awasi gana mugendo kuyimba, nine bintu ya mwona, njala biba kuliyabu unji nyonga sina gina kwa na information ni nyinyi nyo. Siba wakati, tugenze maso. So teba the birthday, yaba the launch, yaba chi, yaba chwezi, automatically utwala Uganda, nene doza musaga, kubanga mochi manjibulu unji nyo, ntiebisele visinga, ensi webikuka, tewaba awo, ajigana kubikuka. Kati, wale okulele kukombe sewani. Chitalo nyo, chitalo mabere, no mugumba ayonsa. Buri, eyaita top NLM official, eyachise kumukulu kukobere ngo liwaba jen, njagala kubikira. Mali na kunywa kumazi. Buri NLM top official yazize kumukolo. Ne munna maji yabaddewo. Munnange eyo basime. Ngabe nabaga mu video eri eyo tiyabadde pate yabadde nkwaso kabadde kanyebwa. Okusinzira ku drone zange ezenja ulo zantegezeza nti omutawuzi wa akatwa super akatabula mu state house enakasero ngone ye mutabuzi eyatabula akatwa mu soda eyajjawo omugenzi Nobo Mawoyombo yalabiseko ku mukolo ogwo eyabadde obulungi nnyo erange ekyamulese yasindikiddwa nga alina targeti z'abantu specifically ziyabadde zo kutagetinga mwebale kunywa soda, ni munywa ka whisky, ni munywa ka wine, ni mukwavule bikubi ebifi enkoko, ni munywa ni mwebale nyumwe balire dala. Temujjango oku. Na yebuli yabaddemu ku mukolo gonga bakuyise, NLM top official n'abasirikale abadde wabamanyi. Ngechikulu okimanyi wadde bakuyise, na yenga muli mutimu okimanyi Muhoozi tasobola kufuga. Nga ne Muhoozi akimanyi wadde bakuyise. Nga mu mutima okimanyi Museveni wa mukowa era nga nawe okimanyi naye nga bakuwadde kadi nojja mukama akuwummuze kisa omusajja akyasinze okutabula akatwa on behalf of Museveni omusajja omukongo yabadde ku mukolo ogwa empaja agabamu akatwa eri very sophisticated to the extent n'omugenzi Nobo Mayombwe bamuletera soda nga musibe bulungi nnyo nga ne gasi mwali namwesumulira namunywa naye okumala omunywa eminywe enywa bbiri Mayombwe n'atumira neyaliwo okulaba mukamaawe kiki ekimusse bamukwata ng'omusajja oyo alaba eyabadde ku mukolo gwa Muhoozi n'akwata bodyguard wa Muyombo n'amunywesa balansi wa soda yasigalawo ne bodyguard wa Nobo Mayombwe naye n'azikirira n'ayitaawo. Baba wadde soda mwanywedde ne mwesumululira ne baba w'amazzi ne muganywa ne mugesumulula ne mukwavula ebifi by'enkoko. Awo nganza omukatuliki nkubaba okubikabonero ne ngamba nti tulisisinkana mu nsi endala etali n'ey'oku nsi kubanga mwagala nnyo okulya ate temwekengera. Ekituufu kiri nti eyabadde birthday yabadde kulonchinga Muhoozi ekirala yabadde main point
of getting all those who are Muhoozi Project and Museveni and those anti-Museveni, but some of them they are pretending that they love Museveni or they love Muhoozi. That was a meeting point for your death. If you want to know the real information about this, buli muntu yatendize omukolo gonkuwadde emyezi mukaaga wa myezi munaana bwemutatandika kuwulira nga mutandise okuwulira obulala mujja kuwula ntumbuye mulalu ekyo nikyo bonna babaddemu mumanyi bulungi gyoli yabaddewo bagavumenti official aba NRM ne ba top officials aba NRM mujja kuwulira nga mutandise okufunamu muziki mubiri muli eyali tayambala jaketi ng'owulira empewo misira bya musala owulira empewo owulira ebigere bikunyonyogera amaaso gakutwakala envirbo zisanye.